السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Boko. Asaya, kuyaba Elias babanda kugamba akavade yabasadaberawo. Hello. Rahani. وعليكم السلام. I'm not at cover. The growth management service. Hello. Yes, sir. Hello, Adam Kuzanda. Wanje? Hello, Adam Kuzanda. Salome mpaka chapati. Zino sitozona mukama wange. Nesumbusa mpako. Ejango lyeko mukama wange. Tuli kama ndi wanosewo. Muli covered ku chapati. Tuli kama ndi chapati wanosewo. Otunda ne musibatai. Byonna byonna sewo mukama wange. Ngenda kujja ndi musibatai. Ndudo jiriya. Nenjola buyozi. Kamba gambe tebafuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Kakati oli ku radio ulirizibwa ate noyita mnotogera mazima ddala kino obukikulute. Alaikum assalam wa rahmatullah. Yongerako ebigambo awonzi byenjagala byokka. Owai wakati gundi ndi wala luwangula nkulaba luyima Faruk sharinga Hakimu Kikomeko sharinga Botoko sharinga nze nkulaba Damulira Andrew wenda tete sharinga Sali Abdul agamite ali DXB webale nnyo sharinga muteke mu groups zonna Bazira webale nnyo Habibu mulere otuka ko sharinga ko buli omu balaba wano tuka ko sharinga ko tukotandike atali ku Facebook wali ku Facebook mu Uganda nga tolayika page ya Pal FM Uganda go wali ku Facebook mbuza wali ku Facebook Maso Kiyaga Haruna nkulengedde sharinga Kenneth babano botuka ko sharinga ku page yo botuka ko sharinga likinga omalo sharinge olwo bayina groups ezenjawulo teekayo njagala wana abantu 200 nze ndi kwentandike isekayita banno Facebook ntuka tuli digital abantu batulaba bwe batuwulira akati gwe ali ku 17 ng'olinawo osobola gwe kyobokola to sharinga yongeza bwoti akalimyo kamaleo ne tukakutula nini bawulire nti yes laba abantu ku Facebook abagoberera Pal FM lengera agaba Innocent David Asimwe John Semakula bonna bamaze okutegattako wano bw'otuukako just share bw'otuukako sharinga buli gwakeerewa osubwa ekifo bwe kirimu emisozi abasubwa osubwa ekifo ku Facebook ate banga baise technology wano osobola controlling abantu abakulaba ku live kati bwe mpeza benjagala nga nyiga fe tuli ku Pal wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Esebo nkwagadde okola mulimu ki obeko mbaja ku sente Pal FM ono siko zange nyana ni sebo nyana tulita mwebale kansala Mbazira Musa oyo nno agenda kubeera MP Lubaga South mwana baletedde waka
mujja kukkiriza. Julius Seng webali nnyo, Aisha Nansubuga, Kyasimire Ivan mwatugaseeko lengere nengwa atali ku Facebook okole lengera Weba Nandugwa Kalisa Mohsin angambye ali covered bano bw'otuuka kuno tasharinga nkuggyeko. Okay, Pal FM kutuli. Hello. Yes. Yes, Sebu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abagamba sawa zituka sawa sasa ndio kulomukaga. Otyo. Nobulane munju bannange gomupasa towemenya. Mulabiro titowemenya n'abapangisa bote bakumenya. Kafa oliyabide bote. Owai. Hey. Radio kikuwuli. Pal FM. Osobola okuyimirira mu maaso g'omulamuzi n'okimugamba. Osobola okuyimirira taata. Agati ongambe nti baani abatusaako kavadi? Aha. Tuzo baita investment, tuzo baita. Engege so baita mukuba abasajja bakoze bingi. Bakola mulimo kyabo. Abo. Barani odi. Abapanisa bakumenya omutwe. Nga ngogotele kokola enyumba y'omwezi okuwera nga batakusasula sente. Amudzawo basobola okukwasaganya. Nkuwadde airtime ogenda mwogererako omwezi mulamba. Yazanye tata ne ya. Webaze ba moods. Ogenda mwogererako omwezi mulamba. Omulimu gw'amaanyi gw'omukoleza yabanage bamuzzi kubanga buli omukazi osinga batuwera ku kafandi ku paalo. Wali okuweereza. Owai. Waki? Oli landiroodi? Oli landiroodi? Ize. Waayo bakyayongedde kaawo. Kale mwebale nnyo bannayuganda abatuuliriza gye muli. Njagala kwebaza nnyo nnyini ddala okutufollowinga okutugoberera omu n'okwagala radio Pal. Carl Tribe otwegaseko Ahmedi naawe nkulabye, Lawrence Kiagera Kyanzi naawe nkulabye, Lovely Rahman nkulengedde, Kiseka Rashid kwoli ku live nga bano bali ku live Facebook live, Ali Umal webale, Abu Junior nkulengedde n'abalamu n'abakyatwegattako. Just share enkuyanja n'enkuyanja y'abantu abawuliza radio eno. Ekyo kyekifuula Pal FM okuba nti radio ekyasinze okuba egobererwa mawulire na bubaka buli ssaawa. Ekyo kyetusinga okukola. Wonna musinzira okutuuliriza, okutegeera ebigenda maaso mu nsi, okusanyusibwa wamu ne pulogulaamu ezikuzimba, tukuweereza butereevu buli ssaawa. Wuliriza 107.9 Pal FM, ekkula ly'omuntu wa bulijjo. Eno ye radio evunnamiza emikutu gyonna kubanga twesigika mu mpeereza yaffe, amawulire n'obubaka buli ssaawa. Pal FM, ekkula ly'omuntu wa bulijjo. Yes, tukomyewo nati mwebale nnyo obubaka njagedde okuwa Jimurani Ntanda gamba otya mukadde wange obuze obuze naye nga bwe bali kubeerayo ndabira Haji Sara Kayongo, Sheikh Ahmad Serunyigo, Haji Sadat Sewanyana, Makka Madina Haji Services n'abalala. Weekend baddemu ebintu bingiko ampuliriza mbyetaaga kubuusibwa maaso, mbadde ngoberera wano n'okulaba sinagendeyo mbaddemu olunaku lw'abakyala. Olunaku lw'abakyala luno nawulira amaloboozi gaali mangi gavaayo okutendereza emirimu gy'abakyala. Omukulembeze w'eggwanga bingi bye yalambikako ku lunaku olwokusatu ng'ayogera emityana ensonga ey'abakyala ne gavumenti ye weetuusizza abakyala. Kira tubozaayoza okuba nti twabaddewo olunaku olw'ekiro yesterday mu program eyannamwatulira yo tuba tukubuganya birowoozo bannamawulire. Aja Abdusalamu Ali Kinobe yabadde mabega w'emizindaalo nga atusinguze Jonathan. Twayogedde ku nsonga y'abakyala eno, okusinga women empowerment oba okuwa abakyala omukisa mu byenfuna, nabo okuba n'omukono ne stake mu byenfuna kintu kikulu nnyo. Nti buli lw'empoweringa
omukyala okusobola okubanga alina obusobozi obweyimirizaawo buli muntu yenna kyeyandyagadde. However, newankubadde nga obusobozi obulungi kubuwa abakyala obwempawalinga, naye walina okubaawo boundary, walina okubaawo omusittale, empowerment mu ebweru w'amaka n'amaka okusobola okuba nga gatambula bulungi. Akantu ako bwe kanaabanga kakalungamiziddwa, buli kimu ndowooza kijja kuba kitambula. Omukulembeze gwe nga yadde ayogera ku kya abaami abakuba abakyala ku mulembe guno, n'akozesa ekigambo kyabadde akozesezza n'ebirala. Naye n'amaliza ngalaga nti abakyala bangi ababa batulugunyiziddwa oba baba bakoseddwa mu ngeri emu oba endala baba tebalina bwogerero. Lwaki? Kubanga batya okugobwa. Kiva ku ki? Ebyenfuna batunulidde mwami naga nti abakyala nammwe mwekolera abakyala. Yes, abakyala balina okukola, naye ekitiibwa ky'amaka n'omwami ng'omwami asigala yatwala amaka. Empowerment nungi, abakyala okuba okubiriza okutandika okukola okubaako n'akasente, naye n'okusigala nga mutegeera nti abaami be babaira abakulu waka ate nga obuvunaanyizibwa butwalira ddala. Waliwo kyeyakonyeeko, yagambye nti yeeyamye okukola ku nsonga y'okumalamu kawuukuume mu kitongole ekya poliisi. Nti mwaddemuko kawuukuumi naye tugenda mulwanyisa. Statement eno yagenze viral. Kawuukuumi bakoze batya? Bajjemu kawuukuumi bakoze eki? Mu byonna kitegeeza nti obwetaavu obw'ekitongole ekya poliisi okulungamya enkola yaakyo ey'emirimu wamu n'okumalawo kyetwandiyise ebibuuzo mu bantu. Your Excellency w'omukulembeze w'eggwanga ng'omaze okukyusa face nga bwewakoze, then munda muno mwetaaganamu okutunuulirwa. Naddala ku bubbi bw'okukozesa emmundu, akati waliwo ebibinja by'abavubuka ab'enjawulo abagenda nga balumba police posts and stations ez'enjawulo nga bakuba abasirikale ne babbako emmundu ne bazitwala. Poliisi ewandibadde watunuulirwa nti eyo wasaalimbirwayo security gyetandikira. Abantu abamenyi b'amateeka baba ne guts ez'okugenda ku poliisi ez'enjawulo kuga nti gye bajja okujja emmundu nga bakozesa obunafu oba oli awo, si bonna nti bwobanafu, naye nga bakozesa obunafu obw'abamu ku bakuumaddembe ababeera balagayiza. So that lacks attitude. Naddala mu bitongole ebya police posts ne stations ez'enjawulo birina okuba nga bitunulirwa. Naddala buno obubaka era bugendera ddala eri abakulu abalondeddwa. Waliwo ebikwekweto ebyali byakolebwako emabega. Ndaba nga Bakaleke Siraaji ono ng'atambula ku police posts ez'enjawulo ne stations in his area of jurisdiction, nga basanga abasirikale balina okuba ku duty nga bali police posts batudde beebase kiro. Basajja batunawo bantu beebase nga ti weebase atuulidde emmundu. Kitegeeza nti abantu bano amenyi b'amateeka bangu bakozesa mukisa ogwo kujjako mundu ate bajje
bagitwale bakutuuse ku mu mateeka n'ekirala sirikale baffe yes omuwendo guyinza okuba nga mutono naye wateekebwewo enkola ya shift siweeri naye waga nti gundi yali ku table naddala obudde obwo obw'ekiro amenyi b'amateeka babukozesa nategeddeko nti saidize wankulu kukweyo waliwo era obumenyi bw'amateeka obwakoleddwa ku police post b'emmundu kawempe mwabiwulira n'ebirala ezo emmundu ze zikozesebwa obubinja bw'abakifesi n'abamenyi b'amateeka era nabwo bwetaaga okutunuulirwa again ddala force eno empyezze abamenyi obukulembeze obupya obuzze babadde juzi mu parliament mabegako mu weekend babadde mu parliament obubinja bwa kifeesi obumeruse wano waliwo enguudo waliwo obufo nga bubumanyiddwa nti awo tewasaalimbirwa naye nga n'abasirikale ba poliisi bakimanyi nze mba nabo wano buli mande mbakyaza ekiro munaamwatulira saawa 2 nga bakimanyi abasirikale n'omuga nti ku Namirembe road awo ng'oyambuka nga awo ali prime nti awo wafu nagati tukimanyi naye tukikolako kitegeera so obubinja obwo buzze bumeruka ate munange ne bavaayo ne beewaana nti ffe tuvunaanyizibwa ku kino nekiri ezo nga zibadde unanswered questions mwami Kayihura tumwebaza ebyasobodde okukolebwako ebyasobodde okutuusa force nti yes equipment zaguliddwa omuwendo gw'abasirikale gweyongedde n'ebirala kati ne bano abazze nabo batandikiraawo ebibuuzo bibadde ku kukuttibwa kw'abakyala bigendera kukuttibwa kw'abamashek abazze battibwa Museveni yagambye nti abamu baakwatibwa abamu tebaakwatibwa tuli update nti abamenyi b'amateeka kati bajja ne bakola bye baagala ne bakola obumenyi bw'amateeka ne basirika mu katono poliisi neevaayo bwevaayo naku 2 naku 3 oluvannyuma lw'okunoonyereza baga nti tulina betuzuddeyo baabano ne babafuluntinga mu kamera bwe bati bano betuzudde era bebano bebamu ku bano abala bajja oluvannyuma lw'ekyo batwaliddwa mu kooti temuddamu kuwuliza nsonga obukugu mu kunoonyereza ba officers wano buli lwewabaawo okusomooza kwonna okubumenyi bw'amateeka weesanga nga poliisi munaku dakiika tunenye evaayo ne briefing era mbadde ndaba wano mu mawulire Emiliano Kaimawa badde bamukotinze balina bye baakutteko kubagambibwa okubanga batta omugenzi Susan Magala nti tulina abakwatiddwako tugenda kuba nga tubongera kino nali wano ku nnaku lwa Mande ne Haji Yasin Sekamate Nsereko omutunuzi wa nsonga za security naye yemu ku nsonga zitwali twogerako bukugu professionalism mu bitongole ebinoonyereza badetectives baffe kansogezi gikata neetaaga okubalirira amafuta neetaaga okugula ebintu ku timbagano nina okulekeraawo okutambula ne kaashi neetaaga okutereka ensimbi zange obulungi neetaaga okugula ku bintu neetaaga okuddizibwayo akantu buli lwe
mwasasanyiza ensimbi. Mwenna kye mwetaaga ye kaadi ya Easygo okuva mu Shell. Weefunire kaadi yokka ey'ekika kya Visa ekusobozesa okugula buli kalonda yenna gwe weetaaga ku ssundiro lyonna ery'amafuta ga Shell mu ggwanga. Awamu ne mu bifo kaadi za Visa we zigabibwa. Gonjoola ensonga zonna ezikwata ku nsaasaanyayo ey'ensimbi nga kwogase n'okufuna emiwendo ebisaliddwako wamu n'ebirabo ebirala ebijjirako. Okwewandiisa kwangu nnyo. Kye weetaaga kyokka y'endagamuntu yo okuteekako ssente nga ziweddeko kyangu nnyo ku masundiro ga Shell. Oba osobola okuteekako ssente nga ziweddeko ng'okozesa mobile money. Funa eyiyo leero. #hakuna matata weewezi n'abo mu maka ago nga mwemiringusa ka Coca-Cola akannyogoga okuzaama ng'eno omukyamo bwe gukalirirwa nga bwe mwewummuzaamu n'abo mu maka ago ng'enguliko muzindira kweno awo taata ng'abazindira mu busitalo bwabwe obwedda ng'awo jjajja mukyala naye asereringa muko Yulo, siligrani. kati nno wewewezenga bifamireyo nga mwemiringusa Coca-Cola annyogoga okuzaama kale mwebwa gwanga the patriot nze Nyombi Mahmood programu ento gikola lwa mukaaga South kutano so awo wenkubye tochi awo zizimu ku nsonga ku ludda olwa security ndowooza ye kawukuumi wa Museveni gwe ndayogerakoko bingi ebyetaaga okutunuulirwa bwe kubanga yes kulongoosa kitongole kya situation nagambye I made a statement yesterday nti bwe tuba tubrandinga amakampani kubanga tuzza bujja ekifaananyi kya company it is not just a mere change of logo si kukyusa logo nti lwe tubaddemu n'akabonero bwekatekati tukyusiza ne kala waliwo tusobola okutunula bingi tunuli DPC Mamadi Shibera Irumira mu myaka 314 Mwami Kayihura gyamaze mu buweereza bwa polisi Kirumira ayinza okuba ayinako 10 kubanga badde serving a police and he has grown through the ranks kutuka ku ddala kwali omuntu asavinze mu polisi emyaka egyo gyonna kitegeeza alina obukugu ne information nyingi ku ntambula y'ekitongole n'atuuka n'akola statement nti ne bwe mba nga nadde neebase n'enzuukuka nga bali yose n'azuuka nga alina ofiisi gye bamutaddemu bwe bati nti gwe DPC oba osi station wa wano wazuukira n'adduka kubanga ye takyasobola kusaavinga polisi nti lwaki olw'ebyo byalaba bitali bitebenkevu munda mu force can you imagine omuntu abadde ku level eya DPC okumaking a statement bwekyo kitegeeza ki nti mulimu bintu bingi ebiyinza okuba nga tebirabwa bantu ba bulijjo naye nga beetaaga okukozesebwa amini okutunuulira enkola ya polisi n'omuntu nze polisi njinako information because I've hosted police program for almost 5 years talking one-on-one with them here enkola eya community policing yali nungi nnyo era design yayo nungi kubanga amawanga mangi gagikozesezza community policing police n'omuntu wa bulijjo mulimu one neighborhood watch g'omuntu wa bulijjo okubeera police atandikibwako ekyokubiri kwe kukozesa abamu ku bamenyi b'amateeka
okulwanyisa obumenyi bw'amateeka. Ino yonkola nnungi era mu ntandikwa yayo yali perfect. Naye waliwo ate ebyajjamu mpolampola ne weesanga nga amakulu gagenda gabula. Abamenyi b'amateeka bwe balaba nga batandise bakozesa okulwanyisa obumenyi bw'amateeka, kati nabo ne batandika okuba nga bafunye siteeke ennene mu kitongole kya poliisi. Siteeke nga boogera ngewali OC station, omumenyi w'amateeka ng'ayogera ye tayogera OC station. Kitegeera awo ne baba nga bakoze obumenyi bw'amateeka oba nga alina kyakoze kyonna ekimenya amateeka, weesanga nga gati nze mbadde mu nteekateeka ya kulwanyisa obumenyi bw'amateeka. So byebyo issues za kusobbi mwaziwulira mwazigoberera. Vaayo naawe assurance eri bannayuganda yasooka n'abagamba nti ffe tuvadde tuvunaanyizibwa ku bino era nze nsobola okutta omuntu mmanyi bamugira bati era tubawa assurance nti mu biseera bya Christmas tewagenda kubaawo era tebwaliwo. Fine, awo nvuddewo. Kenya olunaku olwajjo wabaddewo talks wakati wa President Uhuru Kenyatta ne Raila Odinga. Bayogedde era ne bavaawo nga balina kye batuuseeko. Ensisinkano eno yabadde tetegeerekekeddwa. Baalabye mukulu kuvaayo kujja kukola joint press conference. Odinga badde yebrandinze nga people's president. Yaje buvuddekaawo yalina enteekateeka ez'okwerayiza era nga bukyali wano. Ate Minisita Kenyatta nga head of state. Announcement eno yazze mu bbanga ttono nnyo nga Secretary of State wa US amaze okutuuka mu ggwanga erya Kenya. Era ne bakkaanya nti bagenda kukolera wamu ku lw'obulungi bw'eggwanga erya Kenya. Era baga nti eggwanga terisobola kuba na nzikiriziganya ng'abakulembeze bombi oba abakulembeze abali mu ggwanga eryo tebafunye enzikiriziganya. Jjukira mu bino byonna okuva ddala mu kulonda okwasookera ddala Raila Odinga kuyawakanya ne bagenda mu kooti naye kuyiwa nega nti baddemu. Raila Odinga n'atakwesimbamu, Uhuru Kenyatta n'akuwangula, mala okuwangula naga nti gati kengenda kwerayiza n'ebirala ebizibeeramu. Kumpi abantu 150 bye baafiira mu zino zonna aftermath eza elections. Mu kwogera kwabwe baga nti bagenda kutandika process y'okukubaganya ebirowoozo ey'okuggyawo obutali bumativu ku nsonga ezitali zimu. Omukago gwa NASA kati abafuuka NRM wamu ne Jubilee ku njiri zombiriri waliyo endaba y'ensonga ey'enjawulo. Abakungu ba Jubilee, abakungu ba NASA kati abayita NRM abamu si bamativu naki abakulu kye baatuuseeko. Babaddeyo
eri abamu ku bannakenya bagata tukisanyukidde kiseera tumalize that political standoff eggwanga lisobola okuba nga ligenda maaso eno bannayuganda bo baagala nti lwaki ekibadde kenya newono tekiba n'ebirala wano mu uganda ebyo tutunulira waliwo ensonga endala gyetunafunye akati tujajjogerako era yeya waliwo amawulire agafuluma gye buvuddeko awo nga waliwo omukungu omu wa bank of uganda nga akawunti ze bazigwamu akawunti ze 3 ng'alinako biliyoni 19 ensimbi zino kati olaba kondaketa agenda kuyita yalinga mu meeri kondaketa ayina apartment nagati ensimbi zino zonna zigenda zavaawa omuntu ono asobola atya okuba nazo 17 dakika z'okutuka ku ssaawa 4 nkwaniriza anti nze era ekinkeereya mudda mu review nintula wano ng'embwa kamukole review yammwe ate nze binnyumira mbiwuliriza buwuliriza binnyumira omanye nze katonda yampa omukisa guli bwe guti nakolako mu gavumenti myaka 14 mu kifo eky'amaanyi olwaleero nange singa nvuma kayobola nenda bagamba gavumenti y'NRM erimu gavumenti 2 mulimu eya Museveni n'eyabamafiya tugita subterfuge mu byobufuzi ekyokubiri nti ne bagamba gavumenti ya Museveni eringa bbaala bw'olaba atagala ng'afulumuka nti yanywedde gwaki yazze mulamu era nze nkubira maama wange essimu nemugamba n'oyo atamidde nga bwe bagamba nze kanne kayikola mutamiivu yayingira ne beesi yatamiira bonna bajja kutamiira nagenze nekyalirako afende kayola ewuwe wekangaki ewuwe nemugamba nti ebbanga lyewamala mu poliisi nakunoonya tewandaba naye ng'abantu balowooza nti amukuloozi bisirisenkiririze nemugamba nti ekiseera kino ebbanga lyomunonya nga ali mupawa naye ng'abantu balowooza ndi mukwano gwennyo teyandaba waliwo olunaku lwe nagenda ewuwe nentuuka ewa saa 12 n'ekitundu ez'okumakya n'alinnya pulimooyo enjeru awafuluma nga mwende naye yategeera nti ozze anti bano abavugano amafiya buli wantu gye ŋŋenda nzisinga saali mugaga singa nayevuwala dda gwokolagana emirundi avuma abantu kuba baali balowooza mbu bajja kunfuga kontoye obuju ate kasa mujooga abantu omusajja ku kyalo bwalowooza ti buli mukazi yenna ajja mwebakako amuganya amukwata ne bamusiba oye muleke akulemye kasitopasuwinga omuntu omu Habyarimana yakwata omusajja omu yagenda naga nti nze nkoze ekibiina nga mu Rwanda temukiza mukwata yaddawe kuba kyali omuntu omu omuleka empande emu yeyiwa ekise yiginowa kati mwalina appointment saa 12 kitundu oli yantwalayo nanga nti mpadde bisi famu yange togiraba kati gyendiko nimugaya kyotakola ebyo nzina biyita mudda kali famu ndimufa ali strong oba era nemmotoka yaziweereza wendi okuziweereza okyola nimugaba abantu obalaba Mbabazi yagamba atya Museveni yagamba nti tesayina buyinza nono yagambye ekyokyola naye bakuva mu ngalo abo ekyola bayitaga kukomera ne Museveni bajja bibukola ne Yesu babimukola bamwegaana okutuusa enkwakolo yakwokolima. Don't never trust such a people. Stand on your own. Kubanga wosi abaminister kugamba I will advise the president support the constitution so help me God. Did you advise the president? Did you write anywhere? Omusajja ono byakola sibitegeera ekyokubiri bw'obuulira nze omusajja mumwogero simba sekerera. Do you know the composition ya police na army egirimu? Army special forces abagirimu abambala ebibomboola bangi ate kati kayibulayo natyanga namwe mwemuli
Kayihura tiyafunye musujja. Namugambye nti ebyo ate tufaanagana. Yebi this can't be muzeeyi. Ne president bamuteeka mu situation ng'ayina okikola. Lindako. Museveni ayinza okuba nga waliwo abamugamba nti abakukolera embeera. Banteeka ku gundi ku WhatsApp. Ne baleeta tape ne bagiteeka oli nga batudde. Nalwekyo osooka nga navumye first lady president nampita nenkinyonnyola ne bannemerako lwa 5 billion. Kakati eyo Kayihura ekyamututtemu temukimanyi. Bino babadde babistaging. Cameras eza security. Kasa president bagamba okuteekawo kataga naye agenda n'omusajja wa gundi oyo owa traffic bwanankako kamera ezo nga bwe yezibuuzaako mbu tezikola naye agendewa mafiya ekola okulusa abantu baliika mu kibuga ate babamanyi ekyatutte Kayihura ki cameras ezitatekebwawo ze bagenda okugula gwe tolya ku ssente gulimbwa embwa eyina kumala genda walala embwa bagijjawo ne bagitwala ebi muzeeyi anjagala nnyo naye nti bagijja ku faamu okuli omuddo ne bagitwala ewakalu ate kijja kitya kubanga omuntu yenna yalowooza andi nkubuulidde toyinza kuzigula gwe toyinza kugula kamera eri gavumenti sabotafuge ekolera muli yeyina okubeera ne ssente buli mbwa evaawo but they put in a situation nange ne bwe naali badde president Museveni aliko Kayihura amugumikiriza bingi why n'ogamba mu ggwanga nti bakutte omwana w'omusajja ennaku 2 mwezi munya ne baweereza n'engalo nga bazitemyeko ne bagamba muzisange wano ne watabaawo ekikolebwa in that a government oyina kusaakira yes instead of banning abaganda tugamba mu kifo ky'okwokya omunyonyo ky'ennyumba abatagala Kayihura bayogereza ennyumba nabo ne bagenderamu kubanga tebalina magezi lwaki tebalina magezi nti ekikwate kyekimu balina ekikwate kyekimu these people are not intelligent nze babano ne babirangana ulida kagwino kano kawukumbi Kayihura yabadde president Museveni audience tuzibala for abasoma international relations political science tubala audiences president yasinkanye bannaddiini babayogedde ninga katabo kenkaka what it divides the church the state and the religion tuli omwe ino olubimbiro byasinkanye bannaddiini bakyogedde so audience ya president yeri bweti how did the people expect you people kubanga what you don't know nze kyenjagalira ku Museveni kiri kimu president Museveni has realized the government ye popularity egiweddeko naye ng'ate ayina ekintu kyagala okuleeta ekya referendum oyina okuleeta ye ekisanyusa abantu kitali inventing mu politics ne bagamba nti waliwo ekiseera ekyokuyita emiso gya mikwano gyo Sanzu yakugamba Museveni's concern now kujjawo bintu ebiro byalowooza nti byebimutidde obululu naye ate ababbi bennyini ate be bamulaga abalabe if you remove your socks when you have a stinking wound food biwunya kakati abamuli ku lusegere bano bamafiya bano underground eno sabotafuge eno ate emuwa direction enkyamu kesifunye bulungi wali kiganti bwe yabuuza ku kamera toyinza zigula president yaga nti kamera zibeeza ggwanga embwa tebeerawo embwa teyinza gula kamera sente zirina kubaza abantu bamu mirundi kyamanyi social media 5 billion zirina okutwalibwa embwa ye bagijje wali sente Lukwago ye tayinza kubeerawo Diana alina okujja waliwo deal ya billion ya 3 ye Lukwago tabeerawo. This is what you are failing to understand. Embwa yo bagijjawo bujja embwa ne bagiteeka ku lujegere yegende watali sente oyo mirundi samuzaalangayo ewaffe tebazaliwayo basiru nti nze mbe wali sente ate kati mba nkolayo ki akyenkubuuza ngenda ntya mu ofiisi omutali sente ate nga nkolera gavumenti banneewerera ku njokya gweoyita okolewa omusawo omuganda atalya nnyama ate abasekula eddagala batwala nnyama kakati ogezewo omusawo omuganda atalya nnyama kakati omusawo omuganda atalya nnyama abasekula eddagala abawaaki nabaga nti eno gavumenti bano abaana enkola gye bagikolamu bamafiya eri bweti ti gavumenti ya Museveni abamafiya abo bagifuula singa ngende wa mukwano gwange omukatuliki mukyalo ewange ng'ozze kusiibawo katonda alira agenda okuyamba nga babagambizi
nga ntuse babaga embizi ne bw'osiibawo togenda kulya ne bw'onaavawo nga bujja it is better to go ne bw'onoobabeeramu tewali 10 kyogenda kufuna bo buli ebalidde be balina okubeera nayo ate balina midiya bakukuba naawe obadde oluguddemu midiya yonna bagikwata neekukuba aziifu tolina kiwali okoze mu nsi omuntu tasobola kubeera nakayibula tasobola kubeera mu gavumenti 14 years n'omugamba talina kirungi kyeyali akoolo siko okukuba bukubi ate kyembasazirako bwe mumala okukuba omuntu ne mumwonoona ate eriyo recycling ani abakolera kinjala okwebuuza ti ekyokuba nti kamera ezizze balabe bagenda ozigulabalungi kuli abo balungi ffe tuli balungi kwogera nova ku lediyo nono sente 5 billion embwa bagijjewo embwa egenda ekole zibannemwa ne batunula ebwendemaga mugabaki nze ngende wali wetali sente tumwebaza nfuga enkaswera muli oba eri gye yalaga tewali sente agende ku midiya sente nalinja mutta naye naleeta engalabi ye tukole ffenna kaliisa yanzigalya mutoyi naye mubenyondo mwaso omutwe kana akasajja kesero kuleka aje tukole ffenna munaku bbiri nanja mutta tisiri ku taipu eyo no neekolera so kakati nze nasanyuse nnyo kayiwalizikamfatiro agenda kujja kubandinga ova yeesirikira dde ku faamu ye ali redde oba omutima gwe gulinga gwa mirundi tagenda kuddamu kukola nabo oyo siyinza kimwogerera naye is ready for consequences bangambye waliwo be nasanzewo nti yakubidde noweerozira namuga prepare for mwerumu sanya mugumu yes kubanga for you bino ebyokuba abantu nabaga nti omusajja yawandiika akatabo Shakespeare yawandiika akatabo bakaita Julius Caesar baasanga omulambo gwa Brutus bwe yali atta Shakespeare agamba I've killed Caesar not because I loved him less but I loved him more bwe baasanga omulambo gwe baga nti ate muguziika nga ogwa Savimbi nti let us give this man a honorable burial because if we don't nature will stand up and say that was a man bano bamafia batukuba tebamanyi nti public opinion ate etwagala public opinion etwagala people have been coming for me lwaki tojja jinja nimbazi siya kujja jinja lwaki bwe mugwa mujaga nti baleese mirundi people are demanding lwaki temumuleeta lwaki temukola mutya why nature stood abantu balije baga omwana abakoledde muli bajoze bujoze katuveko mubulango tugenda kubanga nina benepulira nga bagamba nti baagala mbukayihulo okuva omuzino bagenda muteeka mu kooti yensi anti kankubuulire ekyo kankikunyonyole busiru tebaasoma katujjaawo katujja cheapest and the fastest. The realest 4G network mu Uganda. Africell internet yabigoza. Ate data tebamudabolize mulowooza. Data tumukubisa mu bibiri. Kumya funa mbis 12. Bitano funa MB za 5. Tebeza benganda nemikwano. Data tumukubisa mu bibiri. Kubibiri atano funa MB za 2. I'm freak for me like a fresh boy. Double those bundles now. That's the 133 hash. Era okimanyi nti obuli bw'enguzi y'ensonga ekulembezebwa okufuna emyetaago n'olw'ensonga eyo kakasa nti eddoboozi lyo liwulirwa ng'ofaayo okumanya erikwata ku bukulembeze mu kitundu kyo wamu n'eggwanga lyo okutwalira awamu n'olwekyo tetukita obubaka buno ekimu kya onoonya kalonda weeralikozesa mukozi
kusimba nga tebyamutindo. Give and Take Masejeno Hardware Limited abasangibwa mu Kisenyi ky'ekyokuddamu kyo. Tulina kalonde yenna ayeetaagisa mu kusimba okugeza nga ebitayimbwa mu sayizi zonna ze weetaaga: sementi, amabaati, emisumaali, pipes ne langi mu bika byonna n'ebirala bingi. Give and Take Masejeno Hardware osobola okubafuna mu matabi gaabwe amalala e Nateete mu maaso ga Nateete Police Station ne Bulenga. Okumanya ebisingawo noti 7 noti 3 6 5 5 2 3 noti oba noti 7 8 2 noti 4 noti 4. Give and Take Masejeno Hardware ekyokuddamu kyo eby'ebikozesebwa mu kuzimba. Tukuleetedde omukenkufu Professor Julius Nyanze okuva mu Prof Biorisa. Obula Ssekabaka Muteesa okwokubiri yalabanga ekyamagero kuba mu biseera ebyo baalingawo obulwadde bw'abazira. Obuzira bwali bufuuse obuzira wano nti balina kandida, balina enziku, balina gonorrhea, balina kabootongo. Kyali kikanyooma mu Buganda. Obulwadde musajja baawuganiranga ku bitooke nga bafuuyisa. Kati kukoweeka nemaleete ensigo za Kabaka Ndega kubanga abasikooti baali bamuwadde information eyo. Naffe era ng'emirembe gino kabootongo akyalimu mungi nnyo, enziku ekyali nnyingi nnyo, byonna eyonoonye ebigere, enjala zonna n'ezivunza, empataanya wansi mu bigere n'ezoonoona. Kasobola okumala akajiko ka Kabaka Njagala tugobe obulwadde bw'abazira kubanga temuliimu buzira bwamu. Kubanga oli mulwadde ng'olekaanira abantu ku kyalo ng'ogenze okkojoba, tekirimu buzira n'akamu. Osobola okuyigawo n'amagezi buli Monday okuva ku Lwadde y'abazira. Nabengera kwongerako Temuli buzira bwawe. oyo omusajja mugezi. Oyo mugezi. Ekyo tekyogerwa wano mu Buganda. Anti enziku yakwata Muteesa n'amuluma nnyo. Yalina mukazi we nga mulungi nnyo, Abawarabu be baalireeta. N'agamba nti bano bajja kulowooza nze munafu kuba nkaabo. N'agamba nti omusajja atalina nziku ave mu lubiri, omukazi agiina nga banoonya munoonye nga wakatale nnyo. Bonna ne bakwata nga ye kyayagala kiri kimu nti bw'eba ennuma muleme kulowooza nti ndi munafu, nammwe bakwateko muwulire. Era gy'obola baga nti eŋŋombe ekwata omwami ntereka mukopi ku kyalo nti enziku bonna yabaluma ne bagituma bonna bagalye baana bagalye nti amatooka omusajja ge bamufumbiranga yali mwangu okuzuuka naga nti ago ge wafumbye ku makya gawa abaana bagalye nfumbirayo amalala. Naye ng'ono addition ku mpeke za Kabaka Njagala ejjanjaba omuzuukizi n'ammamba nkalirira. Siriimu si bulwadde ku nziku. Enziku ezaaza abaana ba muzibe. Enziku basomosangamu akakonzikonzi ng'azibikidde nadda ku kitooke ne yeerippa bw'ati muzanyisa enziku. Era ky'obolaba buno bukondomu bwajja dda. In the 60s kondomu zaaliwo nga bazita Durex. Tukomye mwebale tuli kopala. Naye bwe twagenze ino eyawukanye ku ssaawa ssaawa olwo eddakiika emu ziweze nnya. Bwe twagenze olina kye wabuuzizza. Katunyoka mala kutegeeza ICC waliwo taxi eva nabweru Katooke mulimu driver lasita sebo bali kuterako bano ku Pal FM okuwuliriza. Webali nnyo Sheikh America tudde nayo bangamba oli ku Bibuni Kamesi Islamic Street Koli. Ate waliwo ne taxi Prado TX UX 081 wali Entinda n'abali ku boda stage Entinda awo kinene Bucha Kaleerwe n'abali ku KHM. Mwebali nnyo bali ddala Nkubi Richard webali nnyo Kamangi George naawe kubanga otugoberera ekyokutola kayibola mu koti ensi tekiriiyo. Abantu abasinga obungi basiru. They don't know how ICC operates. ICC etegeeza erwanyisa impunity. If the local tribunal fails to try impunity the government ekikoze. Singa government ekwata kayula ne muteeka mu kooti ku misango gy'oleese. Bw'etakikola kuba kyajjire ffe tubikola UN. UN abantu bagyagala batya. UN ekolewo olunaku lw'abavubuka, ekolewo olunaku lw'abakyala, ekolewo nekamba obuuza abaddugavu bwe balwana mu Amerika babawayo olunaku lw'abaddugavu. Default for equality. Tiri olunaku lw'abaddugavu balwanisa equality. Gende Kenya balina akakiiko ka equity. Wano Nsereko yakakulira tekakola. Kenya
Kenya Equal Opportunities Commission. Yes. Kenya teri bantu bava mu family emu basobola kubeera mu government. Kenya teri kitongole kisobola kubeera mu kabiri emu. Ndoza nayo anyway. Abantu Anti betteeka gye liri ewaabwe. Kenya. Tanzania amekamanda tava mu kitundu kimu na president wa Tanzania. Oh. Yes. Constitution yabo yabagana. That's why General Musuguri yetasobola kubeera amekamanda nga ne Nyerere bava mu kitundu kimu. So our people bo batula dda. Naye a revolutionary political party ng'ENRM omuntu olutalo lw'ekiyeekera lulinga ng'olulwana na muganda we. All liberation groups are nepotistic, tribalistic by nature. Tigalanga ali jeno nga ne mukazi we jeno. Mashere Mozambique yali president nga mukazi we minister of education. Uganda. Yeah. These are liberation gundi. Ababyokulya bali mu mirimu. Fede tusobola kukola reform. Kisobola okujja mu bayise emyaka ngaaga. Nga Museveni agenze. Ng'emyaka giyiseewo. Naye kaakati abaalwana lwaki wakkiriza Museveni atwale muganda mutowe mu lutalo? Lwaki omuganda tajja kufuuka mmekamanda kuba muganda wa Museveni? Ne Daniel Otega yaleeta muganda we. Ne Kasso yaleeta muganda we. These are liberation gundi. Kakati mbaga nti bannamawulire ba Uganda baavu tebalina budde busoma bitabo. Nagenze eggulo egindi ekigo nga n'omuntu bwe ngenza okulabayo yampise nti bwana mirundi ndi mu kkomera naye ebintu byange biggwawo. Naye gwe musajja gwe mmanyi tolinaako Luganda. Gwe musajja gwe mmanyi mu bisimbu asobola okuprotectinga ebintu byange nga ndi mu kkomera. Mugaye ye mukazi w'omujeemu. Toliba tenyinza kikuuma. Ye mukazi osobola mukuuma. Madde mwe bene obikkiriza. Naye nalabye nabaganyira boogerako. You can mistake Kigo to be a secondary school. Namaze esawa namba nga nyumya n'abasirikale. Eruzira sirwayo. Ruzira is very intimidating. Is very intimidating. Baasa wano. Sisobola kumala dakika 5 Ruzira. I talked with these people. Naye nabagambye mu kyembala byemu kyembewunyizaamu. Bayina ebitabo basoma ebitabo nabasanze buli omu alina nnovu. Baofisa bonna mu gundi yabwe ngeringa gundi ya office y'abanene. Everybody was reading a book. Kyenda bagamba kutumukundi tinamusanga asoma ebitabo bya Mossad. Wanti basoma. Kakati ICC is not a court of appeal. ICC yagira impunity and sovereignty. Nti konitali mu Uganda. UN yokka ye issuing an international warrant of arrest. UN yokka ye president w'ensi. Chobola nabaga nti kuteesa tasobola kuddayo kuba foreign minister ni muwakana. Owe South Africa yazeemu bwe yagudde bazeeyo. Omukazi we Kenya bwe yagudde yazeeyo. Toyinza kubeera deputy headmaster gye wali headmaster kuteesa basibisiya. Toyinza kubeerako president UN General Assembly ate naddayo nga foreign minister. Atambula nga badde emabega omusezi mu Buganda ne kadinaali. Ali dinaali addayo n'abeera Paris priest afuna ekisomesa. Teri mulala. Yes. Ntinze mirundi nkyakolera mu office ya vice president. It's impossible. Kakati mbabuli ICC. Ti ICC okujjako nga muleese emisango ku Kayihura. A local tribunal neta osaka. Yes. Era abantu bali bagamba Museveni kyakole tekiriyo amajemu. Kyongira kusajjula. Bwe bakuba ufundi building e Kenya. Amaje ga America Marines bajjayo mubaka waabwe Bushnet yali mukyala. Bannakenya ne bagenda n'ebitiiyo. Babuza America bajibuza chobola bannakenya tebagala America n'abatanzania. The excitement about Americans eri mu Uganda. The largest embassy in East Africa yaba America is in Kampala. Bannakenya tebagala bako. America babagamba our army, the Marines are not trained to do this job. Yokujayo ebifunfugu. Ne babagamba what we are going to do, let us talk to the Israelis, the experts. It took the Israelis 8 hours from Tel Aviv to Nairobi to help those trapped in the Ufundi building. Bamalizi babagamba okusimuli mogwaffe. A soldier cannot alternate for the police. Babakubye ne babamalawo. Timwogera Kayihura mumwetikulirako muyina kye tuyita ejirikiti politics.
tebaba kwagala okutwala basooka ne bakwonoona nnyo as if mu bakumi kita no person nabalema nalimu abaana bakubye nembogoloza ate akatandika akatandika bano abamu ku batunuzi b'eddembe ly'obuntu nti ne bwe baba batuwulira ne baba batutte kayihura mu kooti za wano nti tebajja tebasobola mutwala watiri n'ekyokubiri ICC yakola dda ruling kuba these are fools bakwata dda President Museveni bakwata empapula ebyekasese ne babitwalira omukazi beesunda bakolawo ki what the UN ICC does esindika an investigative team to find out oba crimes against humanity nefe twasoma nnyo. That's why you're very arrogant. I did international law. I did UN. I specialized in UN activities. Fetuli misallocated. Twatunulira abajozi ne tubadduka go tuddayo. Ye muri misallocated. Gende wasalire mugamba. Ndisita basente. Siyadda mugabe nsaga kifu. Nyamubisiza. Naye ekyomulimu kyo tekyogerako. Siridda. Mwampisa bubi nange nembakyawa olw'okulumwa omutima obukedde nabakyawa nange balaga omutima ogujjudde mwampita fala mwalowooza nti ndibye abalungi bangi nafuna omulala kanenye nti abo abaana mbaddamu nze nasigala ku Museveni yekka wakamuyimbira ani mbuli ekituufu kubebuwirwa bunono yikyeza ferongo tayi namulaba ne kayibula namugambe nti omanyi nakusanga enamusaale ng'essomero bali bambudde mu 43 naga nti afogote ng'alinga ali mu kirooto tewamuyimiza bwe yakuwa ekikopo kya caayi ati nemunyumiza tiwampa jaketi y'amagye naki naye nze my purpose coming here oyo busikali bange webalira bajja kwogera tete ntya my purpose of coming here this is a time when friends desert a person ate nga wabaagalira nti bwe bagoba gundi bwe bagoba ku ani ono yali prime minister ofuna opondo yawandika ebbaluwa Adebo. The police removes the pistol from Adebo. Banzite. This is when I should have security. Abakuba kubikuma nedda. Nibo munakuba kayigula abakole de. Ekyo tekiriyo. And I'm telling you, nze kyanyambye kiri kimu mwebyo. Tono sabiti mukwano gwange nnyo. Era namubuuza nti wa bakuwadde ogenze eri mu military police ovuddemu abaana obandekera naga abaana tebayinza kuvaawo nze nkubye o military police for 3 years military police yekuumibwa kuba bagenda okwokya amaka gange ekyengera ababayeekera naye kyennalaba ekyankyusa fundamentally maama wange gabagenda omwokya mu Buganda Riots ne Kayibula yaŋŋambye nti nakola ekintu kyennateeta ekyo era njagenda nkiggulewo kyandingoofu nti abapolisi babatirawo nnyo ne bookya gundi. That's a monument for the police. Buganda Riots. Mama wange baali bamwokya. President omuwala gwe bayita Kankunda sirimwerabira. Ate mwana wange baali era abantu abo baali bakola ki? Batutabudde. Kankunda yaŋŋamba nti onnwanyisa. Mbwa nkulwanyisa. Baawe baamukwata ng'atwala ssente ebweru. Embassy ya Bungereza neteeka Bambega mu New Vision. Ng'eyagala okumanya. Was this man being taken siphoned to for Museveni? Museveni bani yamugulya saategeera n'agoba omuvuuka ku mulimu. Ne tugenda ffenna Germany n'abeera ttaafu. Nabagamba ne buli abali abasabye nguze mujje mumbuulire. So I don't know how the president knew. The High Commissioner ya Bungereza wanted to fix him. Nti oyo musajja yali atwalya gundi bweru. Kati ye naye Kankunda bwe nasangawo singa nasangawo nalwisa mama wange yalifudde. Nangamba wandiika mu nnyukuta ennene ku lupapula luno olwa yero Muzeyi Nkumuta is chairing a meeting. The president came out from this meeting. Mirundi, your mother is being burnt? I said yes. Sit there. Nasanga ne Haji Moses Chigongo. You will talk to your mother in 5 minutes. Nibalagira Kayula. I talked to my mother in 5 minutes. President Nampita nangamba mukulu munange mugamba abaana babadde bamwokereza bw'atabasenyi basijja basenyi. Gevo nekasa yagamba nti mumuleeta nalweyiso ne banne balowooza ndi mwangu mbakubye nk'abateera mukampulira nk'abateera mbakubye nembajo mbwajja kufaana alagabwa nonze era mu Uganda kambabuli ekyo kyekyakukyaoganya ne British ne General Iso
Mwekamba buli mu Uganda temuli vetting. Nobody would have allowed a man like me to work in the State House. No. I'm all hardened. Natunda amawulire, netunda ku street, nenkola kati nze toyina kyompa. Njagala ki? Nenda tuludde Kayibula ngalinga ali mu kirooto. Ngatanna izukuka. Ngalaba contribution yenna gy'akoze. Bye mukuba ku mawulire ne mumweteka kasemufu. Ne mukola ki ne mukola. Mwe bintu ebyo temubimanyi. Bikutula omuntu. Nti okuva tukitagula ddyo. Nti omusajja mutwale mpola mpola. Toyinza kubikira muntu nti mama wafudde. No, he dies. Nze wafa ababodaboda bayite waffe. Ne bayiwa n'emmere. Mwami Museveni bwekuba kubika abika bubi. Yes, waffe bayiwa n'emmere. Waffe bayiwa n'emmere. Abika bubi. Ne batambula wonna. Naye bwe tuli owessiro nkonkyogera misana ttoko. Abantu aba basatu. Walutwet ajja kweteka teepu. Mbalirira. Walutwet ajja kweteka teepu nkali. Agitwale ku State House. Owessironko eyankuba nankuba nammalawo ajja kwetika ki ebbanja lijja kuyingira nembalituku nekabuli tujja kulwaniramu kano kawalu tweteko akalikodinga tape njagikatika no reconciliation nemukabuli tujja kulwaniramu ogenda baloga nkubuuliza oba they don't know what they do nti katika nkubuli abaana bakayigololoza basoma abasomesa bayinza okuyita ne bagamba nti wejjawo abaana bajja kwokya essomero lyaffe mukaka yula katayira wakyama sajjanga abantu gati bamulaze no bwe bakukola bakukuba nga atayire ginyizo benyondo omuntu oyo mwana naye nyamutta buki bali tebamanyi akitukola fena nga kwatula embale benyo nkutanze sisa ompechi komanyo ali ku Facebook live so sharing etumala kuva mu bali bantu bonna kubanga tukoma mu dashikezi tuweza kukuba abantu babakoledde tuchange okuvaawo contract bagimanyi erinyuwe bo kanzi jekaton nyumira okuchatinga ne jamaima nyumira okuchatinga sara chatinga olunakulo nagakozedde tatawunyika mukukola bingi omwana mwaso omutu ajja kwetiga tape Jackie, njagge muti teekwa nja kugiitika nja kwetika tepa gitwalire tepa bamwosi okwo eyo ate mosefiya you cannot don't believe tamanyina kumanya nti is like in a dream omwana oyo mwaso omukulu bemuttirewo mujozi wabo bwe bajoga bate bakitegeera ate mbu bamukomyewo alina lisaiko lyowo benyono nenkwasa omutwe balina obujozi obujoga buli muntu abakoledde bantu babakola bwe bati twayita kujoga buli muntu yenna akoledde ne mumujja nemufula embwaya engeve wano no eyo kondi musuntu sa okubika ogira mpola mpola kati ku sacking ngeyo iza kiko sacking omugamba okoze ekisoboka mu myaka 14 the president recognizes the contribution of General Kayibula where he found the police and all. But it seems the cases, the situation has not now overwhelmed him. Statement here. And you go, what do you want? To remove me? Now you just so but this is a don't you come for conquer baby upset. But you know, we just over joke about call it day. That cannot be a send off. Take it so. Rinyo basa mbubu afawa naddawo ngandako nadda wange wakakwebaka nadda wange kwebaka tombulira byobusirusiro banzira mumbakolera nti tekisoboka tekisoboka bebiraka mumpale nenga sijogeddwa baana oyina omanyini ne emotoka ebimunawe bakitunda
certificate y'okunoona certificate efutire certificate bw'oluvannyuma lwanaku bbiri ekimotoka kijjala ekinuuna kati kangula ekyana ne bw'onagula ekimotoka ekinuuna era nakyo kijja kutuuka kikaddiwe abaana bafuka bagabbe simanyi ino mpira gyabise sendiki kati nkole ntya woterigiggale kola ekintu ekyenkalakkalira nga tolikiddamu nti weetaaga ye biodigester septic tank eri maintenance spray ekitegeeza tutenuulirwamu etwala ekifo kitono nnyo ejja mu fuuti 3 ekola ku nkalu n'omulutobasi ekola awaka mu masomero ne mu ziwooteeri tewunya kubanga ekoleddwa ne tekinologiya ow'ekikugu gisange mu ba home finishers limited MHK Orange Plaza Mengo Hill Road ekyengulwa katale kawusafe maaso ga Total Petrol Station essimu 0753 293 888 ye biodigester septic system. Masula Masula watandika ddi njagala obole kuva ddi ng'oteteekali Masula njagala obole kuva ddi ng'ozira ate nkoze ekihaji Masula yogera tutakula Masula totakula mutwe kino kiti ate kiwa kabokisi bino ebinusu byavaawo haji semina y'abakyala etuuse 218 kati nasalamu nsuulengamu 10 bangamba toyina sense semina y'abakyala egenda kubeerawo naku z'omwezi nga 5 May omwaka guno mitwalo 2 gyokka sale litagi okuliraana Pal FM omwami teekateeka omukyala Haji Yasini Ssekamatte Ssebo yajja timuteeke njoli 2 ajje asobole okubanga ayiga ebintu ebyenjawulo endabira y'amaka ennima ey'ekibuga mu urban farming enneeyisa y'omukyala endabira y'omwami ennyambala abakyala byonna jjukira semina ebeerawo buli mwaka nga tugenda mu kisiibo era omukyala yenna tasigalayo so mitwalo 2 okuyingira naku z'omwezi 5 May Ogwokutaano tubagambye bukyali tujja kubeera wano ku Lasale okumpi ne Pal FM. Omuzadde otambudde neera otambuza omwana mu masomero nga tofuna kyoyagala ekyokuddamu ly'essomero lya Twaliba Islamic Nursery Primary School omuzadde wenna lize okwanukula emiranga abaana basomesebwa okuva ku baby paka ku P7 ab'ekisulo wamu n'abaveeka uliriza omwana asomesebwa eddiini ye mu bujjuvu wamu n'ebyensi eby'emizannyo n'okutumbula ebitone eby'abaana ekyenjawulo omwana agenda okuva ku Twaliba ng'amanyi ebyokufumba omwana asobola okukola daddies bw'abadda ku ssomero go maama omwana takumenya aba yabyekoledde dda abaana bawala okuwaata n'abalenzi n'okuba oyigiriza okutandikawo bulimo obutonotono so essomero livanako bwe liti omuzadde tolema okutwalayo mwana bw'obanga oli Nateete oli Najjanankumbi oli saidi z'ekikajjo Kinaawa Nakawuka essomero lino lyammwe so abaana mubatwale ab'ekisulo n'abava ewaka essimu ya director njagala ogikwate essimu ya director gikwate essimu ya director eri 0702 9 22 5 0702 9 22 essomero liri awo mu kikajjo Kinaawa ku luguudo olugenda Nakawuka aba Water and Homes Plumbing bagambye bakuletedde biodigester septic tank esimwa omulundi gumu tedibwamu kusimwa etwala ekifo kifunda ddala futi 3 ate ng'ekola mu bifo by'entobazi wamu n'olukalu kakati gwazimba ozimba maka ssomero woteeri weetaaga biodigester septic tank tewunya kubanga tekinologiya waayo wa kikugu kwata essimu ogende wali ku MHK Orange Plaza waggulu w'akatale ka Usafi osobola okugifuna ozimba hotel ddwaliro ssomero nyumba z'abapangisa ebyo kuzimba bino bitoyo ebigira byaggwawo 0753 29 38 18 0753 29 38 18 tuli ku Pal FM mutwa bulijjo naye gadde njo kayibula kubanga emmotoka zaabwe bwe zaamaze okugenda yagenze neyegulira ebintu mu takisi sitegedde never allow your enemy to celebrate a victory over you bwe batutte emmotoka zabadde akozesa ezibaddizizi nalinnya takisi kayibula walina oti ne mutawuni ayisobola okugira mu takisi kayibula
twasoma you demystify deny your enemy tovuma Museveni very up about the president mujja kumuwulira and uvagundi very brief uva Museveni ovuma waki kubanze mbabuuza do you know why I supported the president njawula tukita hallmarks Museveni abantu bagobye Museveni does not humiliate his opponents nti nyina wakkoni yali mukono ngeyamugulira ennyumba nyina wakkoni his mother was terrorized kyobala nti oba teyatakita wa PTA adeko nekyono n'agenda ewanyere n'amugamba omusajja ono si yasekitaffe Museveni abaana b'obote babawasa agendayo yabawa nente famire y'obote Museveni does not humiliate his enemies Museveni bwe bakwata Professor Lidon Ojogo nemuga tumukutte nebaga mutwale mu saluni mugulire suuti yes bakwata Ziri Malulu ne Semwogere bukatoko bwatwala Semwogere minisita w'okere muzayi jambo sa tunakamata adui agenda kutunyanga Semwogere wacha huyo iyo Semwogere toka inji President Museveni yangamba mirundi obukola mbuyita muti nga batumulidde nabweyiso balisi byobusirwa kakasajja akatalina magezi kanjogeze saawa 2 ngamba namubuuza loko iyo muzee was I preaching in the church? Do I have a program that lasts 2 hours? Nanga ntikitiriyo wamma ekyokusadaga nange program zonziwuli mubeeramu abuuza where is the moderator kasajja gwe ojja kwetikate kunkula yinda omusajja w'essironko yakubanja abaana ne bazzukulu ne kabuli tujja kulwaniramu bambita mwangu hajjatu kasajja gwe wona singa gwolirindi kamwege webase mu lusuku webazanyirako tebamumanyi kasajja kyako kaakati buli lw'obategeera pulezidenti yagamba kintu Musaka yansaba tibwaliweza emyaka 6 oba 7 mwemeka alitayalinge Museveni naye bano abavubuka mmwe ensi ebategedde ate balina ebyobusiru kati zejje wange oŋŋambye bw'anaayogera kukayibula nekitatta abantu bajja mu kifa mwanjagalako ddi amwanjagalako ddi abantu bakulwaniridde ku mpewo abanjagala era be banjagala nakuba kyapa mu nnyuma kyavuma Mmengo bwe nava Mmengo banteekako bakikere kiri ku mbaata kino ekisajja ekyayingira mu ofiisi ya Kabaka nawandika akatabo kange esseeku ku Namulondo Emmengo eriyo ekisajja ekyaganze ku omukazi mu ofiisi ya Kabaka simumanyi oyo esseeku ku Namulondo lyali lineereegamu bankuba emyezi 6 bone bankuba emyezi 4 amuhardened so okubanga kakati kayihura kati ali kujirika bamutale kujirika bulinda nababuulya ne bagamba nti mulinde kasa omukolo gw'eggombe gunaggwa ogw'ekiboka munaalabwa Tangodo yalwana yali akubona lemekwata ku ssente toyina naye mwe mwazijjawa mwaza nedda bavuuka mwe abajuuzi ensi eno abagifukidde omusulo mwe ssente mwazijjawa tuli wali ssente mumina okubeera we wali ssente lukwaka alina okuva we wali ssente mirundi alina okuva we mwe mwazijjawa nedda bakitammwe balina ssente meka mutulage gundi bamuyita batya kajiji kite bugagga kibwe balina abajozi ensi eno gifukamiza ku ttaka mirundi ayinza okuba nga yali fa beta basoma ebitabo ani abalina ki I have a master's degree have an upper second degree naye ekigyogesa abantu programu tuzijjako zijjeko bakubeka kutte because if you fail to do your work don't expect me to help you nze sijja wano not a page up man toyinza kugamba nti tuganye okutunda essimu eziri mu bantu muzijjeeyo ate muli makulu essimu mubuuze essimu zivuga butya zitutawandiisa nze nabatulya ne mbagamba nti bwe natulya abaali bagenda okutta mukazi wange n'abeegu nabagambye ab'ekigo nti omusajja gumuyina wano gwe bayita Katongole nanoonya essimu ye teriimu essimu zonna nazifungula ez'abatimu zonna andi nkubuulidde yes naye ono omusajja yattanga abakazi yali teyagiwandiisanga ekola
Idi Amini Dada, VSO, DMC, Concord of the Yari so MTN, no Afro Cell, no, nobody to look with you, never was away, man, and explain. How can a non-registered SIM card ring go through your machines? This is the question. How it come that a non-registered machine, because after registering, but cleaning Ogano kutunda simu, that is HC issue, is the diversion. What about those who still have the SIM cards in their houses? When you talk about them, Kumanga SIM card to Gamba, when does the SIM card expire? Has Jirina? Because you are avoiding where the problem is. Omusajja you get the professor. Nziku yaluma abaganda Kamara for 3 reasons. Nti abaganda bwe bakwatibwanga enziku kubanga enziku Ssekabaka Muteesa olubereberye yagijja ku muwalabu era enziku yatabula abakatuliki yagijja kwani mwalimu omukazi gwe yali agala ennyo abawalabu ne bamwagala kakati enziku nemukwata ekyatabula abakatuliki n'abakristaayo ddagala lya nziku tibamwa eddagala ate n'awulira bubi nnyo ne baga nti baagala kutta kabaka era enziku mu Buganda ejjanjabwa nammamba nkalirire namuzuukizi oli emmamba kakati Muteesa bw'abategeera n'ategeera nti Muteesa enziku yemufuula sadist ng'okujja mu lukiiko ofukamira ku nkato abaganda ekibadduse emabega okudda emabega nga bava ewa kabaka si kitiibwa gye bafumitanga amafumu oli yagendanga yeegayira sebo mune nina abaana nziku kati ng'awulira ennugu yali nnugu yali sadist enziku yamuluma nnyo kakati naye n'abasajja amagezi n'abaga nti enziku agirina ye muzira ne banoonya ng'omukazi mu Buganda ayina enziku bamunoonya bunoonya nabo bafuuka abazira kyobula abaganda bakugamba nti eŋŋombe ekwata omwami tereka mu kopi bwe tulaba n'Abanyarwanda abakazi abala ab'endali babagulanga ente nnyingi anti ndali kati endali bakola nkole mukyemutamanyi n'abaganda abamu baali batandise okukola endali bafuula abakazi endali omwana bw'aba yeebasebwa ati nga bebi n'omuyisaako ekisiki ky'omuliro bwoti amaaso gakyama abaganda ne badda kukola enjola ekiba kye bayita nti kyeyagala ebbwa lya njola atalina bisige bamukolanga ebisige lyenjola nabo banyirize ti omukazi ow'ebisige agula sente nnyingi abawa bbeeyi omukazi ow'ebitego aleeta obugagga mu famire naye ono ayina ekigere ekiringa omukalabanda ekyo ekiteebwetaamu oyo ekisiraani kyayina so therefore mwegamba buulire ti I don't come here to work for you. I don't come here to work for you. Tikakati ogenda kwa Kayihura kuyambye Kayihura bwe mba mulwadde ne nfuna dokita omutuufu era waliwo paapa oyo eyali omukadde Papa John Paul president yagendayo n'ababuuza mwenye Museveni is very inquisitive ti paapa kati ng'anyirira ati ne mugamba he got another doctor yes twamuwaako dokita omulala enjawulo y'obusamize okujja kati ng'eryange eddogoti emmotoka yange ozikomyawo tonziba tokola ki eddagala ly'abazungu bwe bakwata ku kintu baga yeebaseeko kati ekitegeeza eddagala yakoze eki payini yakoze eki kakati ffe twagala ebintu bisatu Kayihura ye yagenze the evils that men do lift after them the good is often interred with their bones so let it be to Caesar let it be to Kayihura nti Emperor Caesar bwe bamutta bamugamba nti nga bino bimuvuma abantu tebitandikidde wano mu nsi zonna ez'aba primitive bibeerayo ne bakukuba ne bakuteeka busemufu ne bakola ki kakati ffe kyetwagala mu Kayihura kiri kimu mbadde nnina mwannyinaze aŋŋamba nti mukazi wange ayenda ne mugoba kakati mubuuza nga sinaleeta mbuulira abadde ayenda kuba ki mbeewale yefu sobi actually knows the policemen who have been collaborating with the criminals to kill people. This is the time to mention them. Tobo, you know, was hired as a mercenary. That's a propaganda machine. This is the time. Yes, this is the time. Musajja wa mwono yani egundi abadde DPC Kirumira
This is the time when he should come and point out nti gwe naawe kuba ibula avuddewo olinda kumala kunywa walaji oyagala mutamiye kankomewo tugendeko Kenya mudakika zensigadde Kenya sajja beekutte mu ngalo beyita ba bulaza. That one is okay. Kiri okay. Butabala nenda kunnyonnyola olabe eyagudde mu ani yawangu naye byaffe no Raila Odinga befaanagana. Raila Odinga anoonya retirement benefits tagenda kudda mu kwesimba wakaddi talina Raila Odinga yebesije wawano Besigye tabala tabala Besigye singa yakwata dda mu ngalo z'omuntu. Uhuru Kenyatta anoonya ligaseye. Uhuru Kenyatta atunuulidde ng'omusajja amulemesezza okufuga eggwanga kuba Besigye yali ya ssente mu gavumenti naye Raila mugagga katukumu abatajoogebwa n'antajoogebwa ffe abatajoogebwa nga byabusi okuzaama ngeno omukyoma bwe gukalirirwa nga bwe mwewunguzaamu n'abo mu makaago abatajoogebuliko muzinjira kweno awo taata bana abaana nabajja bazingira bakumuba mutti bajja kusula naye asileyinga muko kati nno wewewezenga ne famire yo nga mwemiringusa Coca-Cola anyogoga okuzaama Seven tajooga bantu tajooga bantu naye waliwo kagulopa akajooga abantu akalowooza nti buli omu ajoogebwa benyondo nenkwasa omutwe ani yabattamu omuntu Kajiji yalina ki njagala onsomera akantu ka abantu ab'ebika ebibiri Roland and Frey. These are people who are not in the corridors of power but have a clear view of the leadership. Though they are not part of the regime, they have a clear understanding of all political players, including the president. And what we talk about mountain dwellers. These are people who are very close to the apex of leadership, but never to understand the president. They only realize the real personality of the leader after being sacrificed and fallen from grace. They are politicians who serve certain purposes in infancy stages of they are politicians who serve certain purposes in infancy stages of any regime. Their naivety even fails them to tell when their importance to again about there. Their naivety even fails them to tell when their importance to the regime is declining until they are kicked out. Bw'obuuza omuntu n'omugamba nti lwaki ye teyavaamu lwaki gwali mu gavumenti togiraba gwe totegeera ekikere ekiri mu mazzi tekitegeera nti waggulu gakendeera katonda akuyamba okuyamba notegeera netta abajozi kambaviire tujogeddwa ekimala kandi kabajozi bona abo tebayinza kunjoga yinza okukwasako omu omutwe tebagenda agenda kwetikka ki owesironko lupapula mutabani wakajiji ajja kunsuzamu bali kyejjusa ekyabanyumbisa obujozi obwo obujoga buli muntu bo baali balowooza nja kubeera mu gavumenti sijja kubeeramu bw'atwala ekifo nga siririnyamu mapambano bloga nina abaana bujozi ajjeko pulogulamu beba mutayingire tuleera beba mwosa omutwe bujozi obujoga abantu buli muntu yenna abakoledde nomufuula embwaya tukomyeko balenye dakika zino ziri 20
20 ze zivulayo okutuuka ku ssaawa 5 ez'enkya lunaku lwalo. Nkwebaza gwe atwegaseeko Supreme Aviation Academy ly'essomero erigenda okubangula Munnayuganda okubangula mu by'ennyonyi. Kati kyolina okukola baaniriza abayizi mwenna abamala senior 4 n'okwambuka waggulu ogenda kubeegattako mu courses zaabwe omuli eziri wano mu Uganda ne mu South Africa. Balina aircraft cabin crew, air hostess, aircraft mechanics, private pilot license n'ebirala. Gendayo osobola okuba ng'osoma. Bw'omala okusoma ne Supreme Aviation Academy bakuyamba n'okufunira emirimu. Office ziri wali Kisaasi Total Zone mu maaso okugamba esimu 075 abali ku Facebook live mwongere okusharinga abatwegattako buli dakiika tusobole okuba nga tutambula wamu. Then aba Moods Management Services bagamba bali wali Bukoto Camry Building opposite ne Bukoto White Flats. Beboka abazze munango okujjako stress ey'abapangisa. Bw'obanga okooye okwegobagana n'abapangisa olina ekizimbe apartment wa arcade tofaayo bitukwase tusobole okuba nga tukubangiza. Funa ssente z'omubudde kuba ku ssimu 0703 55 noti 779 0703 55 noti 779. Tugire tudduke. Neredi ndala baziwulire. Then nasanyuse nnyo. Don't wasiba live ono Kayihura. Has other things to do. Tabayinaako na personal vendetta. Not at all. Is a general. Ati kankubuli fe waffe sirimu bwe yatta abantu twabuyita bubbi. Sirimu bwe yatta buli omuntu wakitegeera. Nakubidde mama wange esimu nemuga nti ogabulidde nti ngawulidde. Ne Kayihura mutamiivu ozeeta nnyo omweyo. Mwatamiivu. It exonerates others. It exposes ejjoogo ly'akabinja akabbi akalowooza sente zaako zokka. Mututte kale. Baana mmwe mututte mulabe. Mulabe abayika mu kibuga babatwala 10 wano. Abaana bano tebajja tufugako. Tikiriyo, kirumi. Okay. Waluka nokubadde ompadde. Mwenye abantu bagenda ne batugamba. Kakwatagana ku kino kakwatagana nakyo. Ti mu nsi tulina abantu babika bina. Tulina ba realists, tulina ba idealists, tulina ba plain dwellers, tulina ba mountain dwellers. Soma obwo bubiri. Mountain dwellers. Tulinawo lowland dwellers. Lowland dwellers. These are people who are not in the corridors of power, but have a clear view of the leadership. Though they are not part of the regime, they have a clear understanding of all political players, including the president. Our right about lowland. If you are near a mountain, don't get up XCI. Tosobola kubeera wa mutajazi wali n'olaba muzikiti gw'ekibuli. Owaawa ne waamalita we baamujja naffe abali wano tetulaba Kampala mukadde. The more you are near a mountain oba near a leader tumutegeera. Naye buli obeera kakati plain dwellers beebo tebabeera na kwapekisi ya Kampala mukadde naye okwazina bakuwulira. That's mountain dwellers. These are people who are very close to the apex of leadership, but never bother to understand the president. They only realize the real personality of a leader after being sacrificed and falling from grace. They are politicians who serve certain purposes in infancy stages of any regime. Their naivety even falls them to tell when their importance to the regime is declining until they are kicked out. Yes. Nemba kanti mu byobufuzi tulina abantu ba mirundi ena idealist. Besi yasobola kuwangula musa. You are an idealist. Bible yetugamba nti walibeerawo ekiseera endiga lwezeka akamwa kayo mu kamwa k'empologoma n'etalumirwa si yenna. Ne tubeera tubiyita baliyo lisibe ba mirundi nti
sisobola kuyita mwenda mu meeting to humiliate this mirundi nga tumwebaze yabikoze nitugamba nti mirundi asobola okukola media center oba naawe nojja kasenyondo oyo omwana yoga tulikola ffenna then you are not a realist ategeera abaganda bagaje nabaka misiri ayo mpaati niga nti baplain dwellers bo babeera wala n'olusozi niti balulabangako nenkuga nti bana abali if we want to say a clear view of Kibuli oyina kuyimirira Kampala mukadde okitegeera nti aliye Kampala mukadde aleke alaba abasayi Kibuli owamutejazi tabala abantu abasinga obungi baba n'omukulembeze be baani whoever agenze bwatyo abadde close in Apex buli babeera close in Apex olusozi tolegeera the more you need leader tomutegeera Dr. Semogere yategeera Museveni nze nalina Semogere Ferongo tayi nimukyenda mukaaga nali naye naye bwe twayakwana teyavumanga bano bwe bakola tuyina okuba omuntu yenna n'omusaanyaawo anti kyenkubuulira oyina kumanya ani akulemesezza Raila Odinga bamuddukako bonna ng'agenza okulayira abantu ne bajja kakati Uhuru n'ategeera tibamudavadi anti kyenkubuulira bamudavadi nga tebaliiko bamudavadi badduka kulayira without an agreement. Everybody has a president. Tebaliyo mu kulayira badduka nasigala bwomu kakati Uhuru takyeguya myaka ena akizemu emirundi mingi this is my last and final kati yakugambye nabagamba nti Uhuru manya Raila aguluminga muwalawe era ye munda yabaddemu munteeseganya Raila ayagala kuleka ligase era bachi wandika mawulinga kati bwempandiisi wenda byomusiru omufungula ndika omumba tutu tumukonda is out but in atebyo babimanyi atula mu cabinet no bulire nkala bijo mu mutwe sejjembe mpumule mu ebituli oyo wama uli musiru lwaki yete ba teyasigaddemu bakala okulaga ati need the mission yaganye you cannot be no longer a virgin nayaga mawulire gawano gasiruka mumba tutu so me I don't respect the genocide. You cannot be a virgin and remain no longer and remain a virgin. So the moment Bakalonzo Musoka Bani Lubagamba nti balekedde Uhuru nekisa kisidinga mu byofuzi batugamba if I'm going to storm out of a meeting nokumanya kola mungenda nayo public opinion mu Kenya baganti oleira yabaliddemu abalaba kisanyu agoba kiche Raila is gundi gwekyogamba nti singa omukazi tomubuulirako nga muteewe tayewese nogende wakojja Kimbo anakubalubalula nozaala abalongo akubuuza nti lwaki wandeka these are kingships kingpins Uhuru could not run the country nabaga nti omwana akaaba yes omwana akaaba anti nkugambye nti ayagala kugenda ngaligasengani bano kyo batamanyi ko nali ndo mwaso omutwe y'omwana yankuba mawulire ajja tukuleka naye obusajja obusiru bano obusiru nyo baba kulya mu family ki ndi kabusenga nkozese yakubanga ndi muladu nalija kalagenda ne balwa zebu tabikanga nzina nzifoji mbenyo ndo Uhuru Kenyatta a son in president could not run a country alone era abasajja ba Kenya bapanga ko bagezi bategedde ndo secretary of America je kutuwamba ne bakikola nga tanajja engalo yagiziza engalo byaji ezidu abasajja bagezi abe Kenya baliya wano mu Uganda mu government irimo etali mu comradeship ensi yonna bw'oyingira mu rulingi family n'emukwano gwange eyogeranga kibaki Dr. Mutuwa mugagga nnyo ffe tulinaki ffe tulina kugibwa mu kifo ffe batujja mu bujja ne batutwala ewatali embwa ne bagitwala ewatali ssente ente bajagala nnyo bagijje mu famu omuli omuddo ne bagitwala ewatali ono mutani wakajiji ye n'azimba buwate iye mujjawa kano ne kagula famu wano kati ne kalaga mwazijjawa iyo pesa mulipata wapi mwabajoga abantu pesa mulipata wapi tebakola mukuba abalala buli mune mukuba Kenya tebiriyo ebyo Raila Odinga wanted to leave a legacy kakati Raila Odinga tachina power Kenya tebamwadde motoka special zawandeka tebamwadde motoka former VP gundi yajiganyi Mbabazi
simu Bukenya isobola n'omule Bukenya abadde ku kibanda kya film why he yasolozaamu why President Museveni nze kyemwagalako aliyonayizinze tayinza kuyisaamu referendum ku mbeera eriwo kakati yekizibu kyayina nti alemedde okumanya abajoze ensi ababbye abantu ettaka abantu ababbye Kampala abantu abatekomesa abatakisi abantu abalemesezza obutale kasana akwata kubalemesezza abantu pro people policies. In fact, I was thinking last night the best minister of finance Museveni can have is Dr. Chiyonga. Chiyonga yasobola okuleeta reforms eziyanyeta Kasayija agenda alunde embuzi ze ne mukakanisi. Because the president needs, he has realized this government is suffering from political inertia. Tuchita political inertia. Political inertia kitegeeza nti efunye obugavu obukuutako otya. Kwata omukazi wali penyu mugobeewo. Oleeta omulala ze ne reforms. Gavana wa Bank of Uganda omukazi yalemeddemu. Omukazi bagenda yalemeddemu. Bagenda yakyagaanye. Yakyagaanye. Naye retirement ye nedda ate mwana wange basi no yali yagamba nti Mutebire yamugoba mu bukya oleeta otya omuntu agenda okusikira mirundi tanaba ate kankubuulire the moment you say that the role of supervising banks rested on one person ayita nokuga nti it was overwhelmed naye basomawo basajja mu ba Mutebire mwasomawo oba you are becoming olot you cannot heap everything ndi mu prime minister's office omusoga ekyo ne kibagamba tukita jirikiti politics basola kembwa embwa kayigula ne bagisola ku bone badduka. What was the contribution of a large contingent from special forces that has been in the police? Yekoze eki. You are telling somebody who is not informed. I'm informed. Ulira kano tumalirize. Yes. Bana Uganda baagalicha badde Kenya. Mwe Museveni akote ku mungalo za. No, tibafaanagana. Igonga litambula. Nze nfaanana n'abana bonna be bakyusiza ne bagenda. Bigo bakyusanga n'adduka. Mwenna musulidwa kugiri. Anti kyembuuza. Nze nfaanana n'abo nagaana okugendayo. But I remained nga nkole president. Naye nagaana okugenda emmotoka yange weeri. Military police yange weeri. Why? Bategeera. Ne president yategeera. This man was mishandled. Bamugira ne bali balowooza mbu bwafa wano ngende mutani wa Kakijja anfuga enkaswera mutabani wa Kakijja tali nfuga. Ne mukabuli tali nfuga. Bwende sanga ye prefect wo mugulu ya koma. Mu prefect wo mugulu. Nja kudda muzikusa. Nja genda muliro. So to earn to bargain to bargain for political power. If you want to go, why is it that Museveni did not join Paul Muwanga? Kayira yagendamu, Semogera yagendamu, Abulawoli yagendamu, Nkwanga yagendamu. Why did Museveni fail? Why were all of the efforts directed to Museveni? Museveni was not a fambula. Yategeera government nje gisuula. Era nabagamba nti Museveni is very good, he has an experience. Kasamwe gatta abakuba okubogolosa. Yakube coalition government. Ya Paul Muwanga. Nakuba Semogere n'abe bibiina n'abakuba. Museveni ye Kasamwe gatta abakuba abalyanga nsene. Katogo. Kati Raila Odinga Uhuru alemedde okumira Raila Odinga. And he wants peace. He wants to leave a legacy. He cannot deliver. Uhuru tayinza kulinnya Kisuumu. Akoze akalemanjovu. Uhuru akoze akalemanjovu. Unfortunately for him, yeta kyafa kati okulonda kwawedde. Ono ne bwa resigninga. Ruto ne bwa resigninga. Ruto kubanga Ruto nabagamba nti abe Kenya babuuza. Uli mwana wani. Ati kyekugamba nti William Ruto ati obwakati bagambye Bomas agreement. Obwakatikiro bugenda kuddawo. Bwoteekawo obwakatikiro butabu vice president. Nali musoka yaliwo ngo namusinza amaanyi. Kati kitegeeza ki? Abe Kenya tebayinza kukkiriza banako bakajidi kubafuga. Kisoboka. Babuuza oli mwana wani gwe. Oli mwana wani. Toyanza. Ruto tayina family mwava. Eza mu nsi muzibaga bulinga. Kwa buli omuntu ndaba abana bali bazambo awo tumufuga program bweti bwe badere. Mutani wa mirundi. Waliwo ngambe nti mirundi
ng'alina eddoboozi lirya ggono akatala akayimba kubayimbiramu bayinzi bakuyisa bubi n'obakyama nti eddoboozi lyo nga sufu andi bonna bakola akabimba ina abalogomba ina abaki abalenga bakojja kimbo wamba ina abaleeta olubalula sente nina ate bwotaba na lubalula otaba na muteweta omusajja atalina muteweta muntu oba okolamuki naye ate nze asalawo ebinankolera mu bulamu bwange nga nkozesa movi relaxa omulongooseemu mba n'enviiri ezisanyusa obulamu bwange ono movi relaxa omulongooseemu